Abakulista beye mu bungi ku kanisa Katwe Martyrs enkya leero okwetaba mu kusaba kwa mazaliwa ga Yesu Kristo. Bano bavudde mu beﬁtting eby'enjawulo okusaba kusoosa n'okutendereza era omwawule Frederick Lubega n'abalala balabiddwako ng'ettendo libakutte mu babiro. Mukwata ko mungalo mugambe nti Merry Christmas. Mukubulira omwawule Frederick Lubega ajjukizza bannayuganda nti basaana bonna okulokoka ng'obulokole buno busobolera ddala okutaasa ensi eno n'eva mu kizikiza. Kulokoka kuyingire Yesu ayingire mu bulamu bw'abantu balokoke ate balokokere ddala era agamba nti singa Yesu ayingira mu bulamu bw'abantu n'atandika okukolera omwo ensi yakubeeramu essanyu kuba tewaba yeekengera munne. Era twegayira Katonda okulokoka omuntu wa Katonda yenna alokoke. Bwalokoka tujja kufuna emirembe, tujja kufuna essanyu, tujja kufuna eddembe. Omwawule Frederick Lubega agamba nti onaku n'olutegeeza kuleeta bulokozi mu nsi yonna. Lwe lunaku lwe tujjukira nga Mukama waffe okuzaalibwa kwe kuleeta bulokozi. Obulokozi yebaziza Delta TV olw'okusosowaza ennyo ensonga z'abakulisitaayo buli kaseera. Delta TV Tukole, Mukama yebazibwe. Amina. Twagala nnyo nnyo okusiima owekitiibwa Dr. Kanoni Gasta Lule awamu ne Mama Edith ate olw'omulimu guno gwe batukolamu okuweereza savisi eno ku ye omukubiriza w'ekkanisa eno n'alongo Sara Kalyango yebazza abakulisitaayo b'e Katwe olw'okumaliriza ekizimbe kya Katwe Martyrs Mall ng'emu ku nkulaakulana ey'amaanyi eyogerwako mu bulabirizi bw'ennamirembe bwonna. Yebaza abakulisitaayo mmwe olw'okuzimba Martyrs Church Mall gye mulaba kaakati ng'ekola ng'etambula mwakubire mu ngalo. Ekyo si kya muzannyo era katuli kyakulabirako mu bulabirizi bwonna kubanga n'omulabirizi bwe baakyaza abalabiriza abaava mu Mbaasa baabaleeta wano okulaba ku pulojekiti y'e Katwe. Ategeeza nti ng'ekkanisa bakyalina bingi ebyokukola era n'akunga abakulisitaayo okwongera okuwaayo. Buli alina kyalina kyonna tukimusaba akiweeyo kubanga tukyetaaga ssente nnyingi okulaba ng'omulimu nga tutegeka crossover night eneeweesa ekkanisa eno ya Martyrs Church Katwe ekitiibwa. Akunza abakulisitaayo okwetaba mu kusaba okw'okumalako omwaka nga asatu mu lumu ku ssande ya ssabbiiti ejja basobole okusumululwa. Merry Christmas! Merry Christmas! Mukama abawa omukisa, Mukama abayimusiza obwenyi bwe, abawe byonna bye musinga okwetaaga 2024 mujje tukole crossover night overnight tubeerewo tulete ensonga zaffe zonna ezinaabaziganye kubanga ku olwo lwe zisumululwa. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu gavumenti yawakati n'ey'Emmengo, abakadde n'abato n'abavubuka bonna beetabye mu kusaba kuno. Kibirige Abe y'abadde okuladdewo ta TV amasukkulumu.